nyongera bala msako mwebale nyo okubanga muchikwasaganya mwebale kubera iyo amanya gange nze waso imani olusubira muri bulungi omukulu segiri nya Muhammad avudeyo neyebaza bana Uganda mwina abawadde omulenzi ono sente omulenzi sengo sengo nze Henry katukozera Henry omulenzi oyo yagenda kusomero eya design na masuba ngali nechipande cha Bobby Wine mu case ne bamugoba kusomero sio bamususpendinga ebyaddala bana Uganda muvudde ne mulaga omutima omulungi ne musobola okubanga musondera mwana mulenzi ono sente asobola okubanga ate addamu okusoma nabagamba ebintu nga bino eyakola ekintu kino yakola kikyamu nnyo okusobola okubanga wavaayo bambi n'ogoba omwana w'abandi ono okusomero. It was very very bad kubanga ono mwana muto tamayina bwente kitegeeza wabula yalaba musamuvubuka omusajja wa kabi tamayina politics wo wayimiridde okitegeera naye segiri nyavudo n'abebaza mwena abasondedde omulenzi ono Henry sente muzisonze ne mumuwa asobola okubanga ate addamu addeyo okusomero abaana avuuka bali kusaidi ya people power mwina ekintu kino engeri gye mukikubyemu mwina nge gye mukikubyemu ne kisobola okubanga kitambula ensonga nesobola okubanga zitambula ziri kiriya oba okitegeera mwebale nnyo omulimu gwe mwongedde okubanga mukolera bannayuganda ab'enjawulo abajjawo ne babeera nga bali less privileged kati ng'oyo omulenzi bambi omusango gwamuvunaanya kuwagira muntu gwakola ki gwayagala okubeera inspired okwebitobyewuunyisa naye mumuwadde sente omulenzi ayina n'okubanga yafunyira n'amasomero wagenda okusomera ag'obwereere. That's for a good spirit mulungi bannayuganda mugende mu maaso n'okukikola bannayuganda mbamanyika ekintu kimu ti basobola okuyimirirawo naawe mu mbeera embi n'ennungi naye obuzibu bwe babuvudde ebiseera ebisinga mmwe bannayuganda mmwe betuyimirira nammwe temutera kwagala kuyimirira naffe naddala abakulembeze mugaane mutuvaamu naye nga ekyo kyomwakikoze mwebale.